It is the final channel being the no. Minister Natiwala Chiinji. Oyo no ye minister wa jenda. Hii minister ajao mo jenda. Abasi ngo kumbanya. Bivaruka gakati abesi mbie wo. Yabazuka nyake chisanja chiri. Hii omwana afana na. Omwana tamfana na mutwe na yamfana na vigere. Hii Natiwala Chiinji. Kastobe langa waliwe nsonga zaba. Na mujukire nsonga zabu jingo. Chisanja eche chuwede. Yani yagende wa Natiwala umulala. Ebintu bya family byo abifako nnyo dalanga biri mu abaana. Yavuddeyo n'agamba engeri ye gyategeere nnyo family. Yazudde nti abe Masaka tebayinza kulonda muntu akozesa biragalalagala. Awo of course kasita owuliro wa NRM ng'ayogedde ku biragalalagala. Aba ategeeza Bobi Wine. Mujjukira ebipande ebyali ku Electoral Commission ebyali biraga Bobi Wine ng'afuweeta. Netugamba okay, tetumanyi. Lwaki ebifaananyi ebyo bivaayo kati kuba oyo yali Bobi Wine ono tulinaho na lebo Kyagulanyi. Mwenzi jokeza omwogezi wa polisi yagambanga. It is a difference between Honorable Kyagulanyi and Bobi Wine. Kati ate we yeesimbyewo bagamba there is no difference between Bobi Wine and Honorable Kyagulanyi. Omusajja yagala agotegeka ebivulu bye nga bagamba no, you are Honorable Kyagulanyi. You are not supposed to be meeting people. It's not time for rallies. Kala agambye kale kati nze Kyagulanyi. No, you are Bobi Wine na bifananyi wanywange njaga wakolanga kino ebiragalalagala. No gamba abantu banu. Ebintu babiraba batya. Wenana bya statement yeyo najeewunyiza najisomye ku social media ne ngamba. Minister yayogedde kino. Ne nebuuza kati nganzo omulonzi. Die njaga we yali efuuse ekizibu eri obulamu bwange. Ndingeze mu ddwaliro njagala ddagala tediriyo. Ne bangamba edagala teriri yokuba mnayo waliwo oli avuganya yanywe biragala lagala. Sengata yabinywa sengaje eriri. Nezi jane kugamba ndi nebinya biri mu ngudo. Kuba kati byebizibwe biruma abantu be Masaka. Ebinya biri ebinya mu ngudo. Ebeyi ebirime. Nobagamba munnayo ebinya ebyo ne beyi ebirime okuba wansi munnayo omuntu yanywe biragala lagala temumulonda. Ngamba okay, ebizibu byonna Uganda byetumiddemu. Oba byerimu challenges abantu ze bayitamu kirabika kyava ku Bobi Wine kunywa biragalalagala kunywa biragalalagala naye eyo ndoza ya minister chemanyi Bobi Wine waliye Masaka kyali ntujjo yennyini tulabye abantu abesimbyewe Masaka ngabaga manze ndi wa DP nayo mubaka wange yangamba chemanyi wange mau yakiriza nti ipagire Bobi Wine ku mulundi eno echo kitegeeza ki omuntu wavira mu kibiina kye nagamba eno kuwe mupindi wa DP obandi we FDC na ye wagulundi wa Bobi Wine kitegeeza obuganzi ate democracy wa buganzi si wa reasoning si wachi democracy tabanga ko wa reasoning obachi democracy abera wa numbers abangi ke basalawo kye kikola senga yali wa reasoning ndoza mu parliament senga tuli na mateka matono kubanga abasinganda babwandika banika mikono banika mikono okutesa kutono okulonda kuonji. Tena waku parliament ekibadde emyaka 5 ejiwedde okutesa kubadde nga kutono nnyo naye nga okulonda kuonji. So ndowooza democracy siwa ideas obabiki democracy abantu bo bagamba ki ndowooza ebato netaaga okunjigiriza democracy ono waliwo wetunulira democracy nendabanga at opposition ab'omulabe ningamba if I have a different ideology ate fuka anti omulabewo. Ndoza democracy ategeza a difference in ideology. Different ideologies, different opinions, ndoza yoyo democracy. Kati mwabali wano ku final channel, njaba saba mumbulire, minister Natiwala Chiinji. Chichi yabadde ategeza nti temulonda omuntu anywe biragalalagala, yabe Masaka bo bamugoba. Nga abe Masaka. Webamu gamba anti jikwate kona jikwata ko. Katuli inde chinafa mkaluru. Na gambi echamanyi choli na kekaluru ko. Na ina awo solo kuwa nendo oza yo. Gola oza minister chia yo gede chisana. Because wali wo okufuga nyakupa president no wa MP. Minister nalonda kuno nyabwa MP. Bobi Wine nalonda wa president. Na nilo oza za. Direct presidential issues deal with presidential. Yani ya yo giranga. Leave matters of the generals to the generals. Nuhuza, let's leave matters of the presidents to the presidents.
Aragavaza dero ya yo muntu ebibi nedda. Ensonga zaba president tuzirekere wa president. Kubanga mu Uganda yonatu afuna yo muchalo omu avuganya kuba president. Kati na abachala babiri abasoga yabave yo busoga bebakavuganya ako kuba president. Kitufunanga yo muchala ava mu central minister ndoze kizanje kijja nze nja ku second ngoberenga ovuganya ako kucha president. Osanga mwene aremu ngabayo gede kwa president chiku vye migo kuluhuto no vela mwene aremu no kamo ya kalu kujia kwa president emboko kuluhuto na ye minister notu yamba fetuja kusakoninga oje ovuganye kwa president 2026 minister na chwala chinji tuja kumusaba ingirije ya gade nyo kugira kubintu vya president ajavu ganye kwa president tuja kumuwa gira naturi dena ye ideology. Kante koka video kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Habenziki senda la mkama hafe yeba zipwe. Hakulumi ziwa wewe chitiwa. Ama nyane dobo zimpitiwa kwenye janati. Ngabuli jo tubeba za okulikinga, okusubscribinga, okomentinga. Evi ntubia febye tuteka yewano kudafa ino chano. Netuba sabanate mwayongero okulikinga, okusubscribinga, amu no komentinga kuchano ya feno. Dafa ino chano. Binji bituwa letera evi igiriza ebisomesa amawulire gonna tumalage kenenya netuga kakasa netuga kuletera mu butufu bwago mu bujuvu bwago oina kyotamanyi oina omuserebwo ngoyagala okumanyako yonna tubikuletera ngate tubikakasiza jembudde weyena obutakulekerayo biki byafunye yatandika atya byonna tubikuletera buzibu kibwasanze byonna wano bisangawo ebyobufuzi byonna mu bujjuvu bwabyo tubikuletera nga tetulina kye tukulekedde yogwe kola ekintu kimu subscribe the final channel ate bw'omala okulaba okomentinge n'okulikinga olikinge kubanga biyigiriza ate nga bisanyusa ntwalo mukisa guno okutumirako abantu bange bano wamanga hawa mukomani mutumide konti mwagala nnyo mwagaliza birungi byerere suma ya shimi kwagala nnyo kipenzi kwagaliza birungi byerere kingi ashirafu kwagala nnyo mukwano kutumideko yonna joli nti webale jyotusake nga lonti nsima byonna byokola baganda bange mwenamba tumideko mama napijawo embirizi nkutumideko kyala matovu emagando kwagala nnyo mukwano sinawe sikwerabidde nentumirako mikwano gyange gyonna sisobola kubamenya kinnoomu nti mbagala nnyo abaana bange mwenna batumiddeko nti mbagala nnyo nentumirako ne abanjagala n'abatanjagala mwenna nti nze mbatumiddeko sibaleseeyo mbakayisa omwaka omupya omulungi awamu ne guno omukadde nsaba mukama agubayiseemu mweyongere okusubscribinga awamu n'okomentinga ku da final channel. It is the final channel being the no. Nkujukiza nti gwewe na akalo sindika ka video ko enamba 0705880752 osobola jira abao ku flyer ya Happy Faces Give a Smile Project. Na gambia nti project yeyo najiwumuzaamu tuve munako enkulu kulabo batusobola jiongerayo. Tunabate tujongede yo elanja chiba gamba anti project tunajidamu next year. Kubana yo sinyangu nyonga wojiraba. It is the final channel binde no. Nyongero kweba za mwena mwena. Haba nyambieko mu Happy Faces Give a Smile Project. Kansome kumanya. Penny Tijan, Aisha Bate, Olivia Nakonde, Aziade Nwaji, Maggie Kobu Sinje, Shanisha Narubega, Simon South Sudan, DJ Famous, Majuma, Aisha Mugide, Roda, Wadega Deo, Cynthia, Jolink Restaurant and Bar Plus Gardens, Nancy Birwa Charles. Mbeba za nyo wanaye mwebale kumku atirako kwa Happy Faces Give a Smile Project. Ira ndo uza siswa denyo neya mechinto chikola, ndo uza ira nchikoze. Nene yongero kubaga ambanti no. Mwongero subscribinga, mwongero sharinga, mwongero commentinga. Tulabenga tusobola okufuna award yeyo. Mtuwale 10 twajiweza na yeka award yelawo ukasoma kwa gamba for surpassing 100k subscribers. Oshino kubango baisiza. Toko mabukomi kwa 100 no saba award.
olinda for surpassing 100k subscribers. Awo sobola okufuna award yeyo. Tujisubira anytime soon. Nozo mwezo okuja tuja kuba tufuna award yeyo. Katulabe chechokola. It is the final channel. Be in the know. I'm Zanello and I'm out.